Enkuba etonnyedde saawa essatu ennamba ebotodde emyala egy'omunkere, Nasaalo, Nsambya ne Katwe nga mu kiseera kino emyala gyonna kati gifuuse ebidiba ekiviiriddeko abatuuze okweraliikirira nga bagamba nti essaawa yonna kolera yandibakwata. Enkuba bw'etonnya amazzi gayingira mayumba abatatoyi bazita tuba mu kifundu nga tulina ne basobola okuliira mmere. Nagijjula amazzi ne mayumba gaffe gayingidde era okugaana. Bano basula mu buyumba obw'omugotteko nga buli nkuba lw'etonnya buli omu atakazambi olunaakulukutira mayumba gaabwe kyokka nga bafumbira ku mbalaza ate nga amazzi n'abaana kwe bayita nga kyangu okutwalibwa mukoka. Etonnya buli alina ttooyi ejjudde ng'asumula kazambi ng'ekikunya mu kituufu endwadde ne zeeyongera ebyokulya nekirunga bw'okiraba tubifumbira ku mbalaza ate amazzi agayiika gayingira mu masepiki masowaani. Babantu abakola obulimu obw'okweyiiya bagamba nti bakyakola olw'aba kasitoma baabwe okutya okusaabala amazzi. Basabye KCC egazi y'emyala ate egigogole buli kiseera kubanga abantu basuulamu kasasiro ne gizibikira. N'endwadde endala eziva mu bukyafu era tusaba kusabye abalina obusobozi batuyambe. William Buyondo yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.